abakiriza bakunganide mu Ekereziya Lutikke Lubaga okwetaba mu misa eyokwebaza Katonda olw'obulamu bwa Bishop Henry Ssentongo Mukama gwe yajjuludde okuva mu bulamu bw'ensi eno. Ng'omulambo gwe gutuusiddwa mu Ekereziya, Ssaabasumba w'essaza lya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga akoze omukolo ogw'okumuganzikako omusaalaba ogw'ekitiibwa ng'akabonerako okulaga obuwulize bw'abadde nabwo eri Ekereziya w'Omukama. Bwabadde ayigiriza, Ssaabasumba ajjukizza abakkiriza okwefumiitiriza ku mubala gw'Ekereziya ogw'essaza lya Kampala oguvuga nti tujukire tujaguze tweze bujja, nagamba nti omuntu ajukira atene yefumiitiriza ku bukulu bwa Katonda yoyo asobola okwekuba mu kifuba n'alongosa wakati we ne Katonda era n'asabira ne ku banne abava mu bulamu bw'ensi eno. Some people think and even behave as if God doesn't exist, but the moment one dies, we should all remember that my turn is coming soon. Whoever you may be, however powerful you may be, time will come when you die. Ssaabasumba atendereza omugenzi Bishop Henry Ssentongo gwagambye nti amusisinkana mu biseera eby'obuvubuka bwe wabula ebbanga lyonna abadde alabikiramu ensigo ey'ekisa, n'ategeeza nti Ekereziya efiiriddwa omuntu atasangikasangika. At times, most of us are gloomy at times, complaining, but Henry was different. Bishop Ssentongo emirimu gy'obusaserdoti yagitandika mu 1963 era buli musaserdoti aweereddwa omukisa okwogerako eri abakkiriza omugenzi amutendereza olw'ekirabo eky'obwetowaze Katonda ky'abadde yamugonnomolako. Tuwulira okunyolwa kubanga mukadde wa ffono Bishop Ssentongo atuvuddeko. Mukama asiimye n'amutwala atwesookeyo ate ng'atuuse gy'ali atuwolereze. Eyo nna gy'abadde agenda nga ye munyeenye yaffe era nga ye ttawaaza yaffe. Kitalo nnyo ettawaaza yaffe kaakati ezikidde. Eŋŋendo empanvu ze twatambulanga sijjukira nti watambulako olugendo n'olumu nga zitusomye ssappule. Ate ku ludda olw'okulya ow'emyoyo abakkiriza be twogeddeko nabo ng'ekitambiro kya misa kiwedde bategeezezza nti Bishop Ssentongo apadde kyakulabirako kirungi ng'alabikiramu ensigo eyamunaddiini ajjudde obulungi. Kwegamba nga ye muntu awuliriza alyoka asalewo ensonga eva eno n'eno, ate era nga bw'akunnyonnyola ng'amaze okuwuliriza nga kiba kizibu obutakkiriza kunnyonnyola kwe. Kwegamba ng'olaba nti Katonda yali amuwadde byombi, obunaddiini ate n'obuntubulamu obw'omu bantu. Era ebimu ku byankubiriza ng'atugatta yansaba okubeera ekyokulabirako. Kyekyo ekigambo kye ŋŋenda okusigaza era n'okumujjukirirako ebbanga lyonna. Omugenzi Bishop Ssentongo abadde omuntu omukwatampola, omwetowaze, omugumiikiriza, ow'ekisa, ayagala abantu, ate omukozi kayingo. Bwe waawe baamusindika e Moroto naye ate ne Masaka yaweererezaayo. Kakati ffe era tubadde tumumanyiiko okubeera bishopu omwegayirizi, tibuli kimu akissa mu ssaala. Bishop Ssentongo azaaweereza mu buvunaanyizibwa bw'Ekereziya obw'enjawulo ng'ayatandikira mu ssaza ly'Ekereziya ery'e Masaka, ate oluvannyuma n'atwalibwa mu ssaza ly'Ekereziya ery'e Moroto, era eno mu Julayi wa 1992 yatuuzibwa ng'omwepisikoopi. Bishop Ssentongo yazaalibwa mu 1936 e Villa Maria mu Buddu ng'afudde aweza egy'obukulu 83. Wategekeddwawo misa ey'enjawulo akawungeezi ka leero e Bukalasa mu ssaza ly'Ekereziya ery'e Masaka okwongera okwebaza Katonda olw'obulamu bwe, era wano wagenda okuziikibwa olunaku lw'enkya. Ani Walukatamba, BBS Telefaina, Gambuze.